azikoledde fa abambala obulungi temuleetamu abantu abambala legeza saba kaye saati nebanga yonneeka ng'ani amukkiriza e London namugamba ojja kgenda nga president wa bloga akukkiriza mbu simanya alina connection yagenda akuŋŋaanya omuzigo ku bantu simanyi nja mutwalira simanyi mpanja kati abazadde bankubira balonya kaye talabika bwe mumulabe namuŋŋoona temukuba talina kyeyabadde asala ekkubo nga bwayogera yekka naye just simuguwa ddalu So Kaye in the UK yeah, is Uganda. Oh yes, Kushoya was chosen in a... Nani mwana? Nani mwana? Zini beki. Kati ye, abantu wa kutambula, mino kujani tubasomesa. Weba mgacha agenda London. Ate ya kira ku London College. Nsanji. Abantu bamunonya yatwala omuzigo gw'abantu chokali. Kaye si ye vaisi wo. Ye vaisi. Nino mugoba. Chinageza. Okulonda kutuuse. Owa vice president. This year, tugenda kukola preparation. Naye abaagala ekifo ekyo, muli baddembo kitwala. Omwana yeesunga nnyo London. Kumbe ye yalowooza bamugamba. Naye abeere careful n'ebyayogera. Bagenda kwogerera ku London College nsangi. Bamugamba. Kaye tomuzanyira ka alina connection isepo. Eriwa. Eya principal iyo. Eriwa. Principal kyaliwe. Wa. Hati benyini ya wanopu bebamu lopi ku embassy. Olimbi. Iye, bamu wa visa. Nupu chapter London. Nibaba ina gati tumutegi ilaka yuyu. Hati akamani mwana wa mlaro. Tumanya wa lopi. Ya nyo wa matani. Visa ya andaji ina nivajiri kolinga baka passport iye. And it's possible by the way. Iye, hati ya geze ze kuburi ya jari na mungona. Jari mbunonya. Mureko mbunonya. Ya wadena kembaru wei? Ya bloggers president asali ko kuno president wa bloggers ndi service president in London naye kunyoma kati yako mje kunsanji college London omwana wete tujja mu ayi tukutumide ko nyoka tukutumide ko nyoka ye naye akulaba takuba takuba ba mi musajja wa fe ali bulungi bali tolali abantu tebafa kubana how nze kinuma nnyo mu nsi nti sasobola funa mwana mwandirabidde ku mwana wange kea cheki Uganda tebafa ku kea y'abaana. Batya isimati. Balowooza kea kwe kuleetera omwana yeba n'abakazi abatijja enkoko enjuki ne chips. Buli lwaggulu ne bikechapu ne bayiwa kuli ne balya nti n'olubali. Ekyo si kye bayita okukuza omwana health wise. Omwana muyigiriza ebintu. Omwana wa Europe ng'abeera mwana muto. Amanyi. Daddy awaka wazeewo omuntu nga simumanyi nga ne mami. Namukube n'ekifaananyi eri nga nkikulage ngozze. Awareness. Biina ki? Abaana bato balina awareness. Nti tolina kwogera na stranger. Yes. Olina makinga daddy proud. Yes. Olina oba ne respect. Okitegeera? Yes. Ne kati mu abaana temumanyi babaako kubanga ebintu ebizze. Temubyawula mwenna musanyukirira ku internet ng'abaana omukazi n'omusanga mu maka n'entuula n'ajeerabira ng'ali ku ssimu n'asitamira abaana yes parents nkubuulidde omukazi abeera ku ssimu ng'ali ku buliri neyeerabira n'okutuula mu order ali ku ssimu ssimu nebeerabira abaana naye obeerebo n'omukozi Mwema corporate, simanyi mkazi wange corporate, nange mwuramiti, tuina wa mkoza wako, mkozi ya stulo mwana. Guo mwlekela, kazi ni, abana baono onese bakozi, mba kazi ni wa anko, mba lekela. Tuina hundi, ulukolo, mwuramiti na jeru rapto. Simanyi awandika programu za ajanti, manager kubuke, tinti na limpise. Mkazi we msimanyi hapa mlo famu, nendea njiga njiga awandikila boss. Nibagendo kwe wakane bu laptop mbolili. Tewabalaba, love ya kwa. Yes, kabula watu wa ya muta, makabula andu kabula. Love you corporate. Kujame ku laptop mbolili. Teba kuzabana uchi, bulunji. Abana bono onesi. Teba mani chichi mwana we chalaba ku internet. Mu Europe, utola vanti insinyo nonefu. Amasomero go na wifi yago. Tekola kuchintu chilala chona. Ekola kubya somero tojja genda mu YouTube ku internet y'esomero
to downloading ebyo yagalo ndaba ku YouTube. Never. No. TV muyoku tuchimanju ziteka muchi kodi. Tumanyi mwana byalaba technology asuse. Omwana omuteka awo ngalaba ebintu ebimu nawe buli lunaku nokusinga. Mm. Muyiko kuza abaana. Wabeyo kukadda bazungu abo baraba. Yesebo. Tujja nenya abantu babazungu nenjagala nkubule ana bazungu bali organized. There? Yes. Teba ina mbiza abana bavamu ne bagenda kutwala ne daddy nakulu opango mugambi yeko. Yes. Mwana nota mukubana ko. Ezo ze mpisa zaabwe. Eyo format yaabwe. Okay. Na ye mpisa baina nti abana abazungu kusawa 10 baina ne time yo kusoma. Mu library munju. Reading time. Mu family. Zoom, it's dinner time. Teri kwata simu. Naibwe tata uliye mbele na abana alo. Mukaseta kamwali jeyo simanyo nozigira ebintu abijeyo ku leveni wene waru meri friende bawebigi webiri musimu wako koyoga nomusaje ndu bigira mungu wabado badde ali ku dining omwana araba ndiya yi kati omwana wachimanyi naye mu Europe mu Sweden jemvude mu Sweden bo mukubira gamba ndi wakati nze nemmeri nazawe sio you meet motmote atagira ndi wakati nechi nemmeri you must value emmeri. Oyino value wingo budde bw'okubira mu omuntu omuzadde. Nze isi masaa kubira lwa miti kusawa satu. I know. Mmanyi lwa miti akomiwo. Yes. Emu kumi na bili kwemu abadde n'abaana ne mukyala we. Mm. Sawa satu ayino genda awummule. Obanyumye n'omukyala. Mm. Nze naye bana Uganda tebalina calling order. Ah. Nekikubira ku mukaagaalo. Ekyuli. Video yo badde njiddamu naye tewedde. Kati nkola ku video. Ate bwo nayo kiranga bwo yagala mazima yisima yepanga. Anti because principles temuyina discipline omuntu omuzadde omuntu ayina abaana bamukubira ku Saturday. That Friday ya umude kwa Saturday olweggulo oba Sunday wakati awo oyino balo obudde bwalina abaana bwalina omukyala awumude chovula mu Europe tukosa SMS. Na yu ina wali sanje ni chikubila kubile simu, ni chikubile simu. Ogeno jiku wata alo, isima kwa gara nyoba de kubide kubu zako. Nunga jala jalalu. Nkuza yabachi, yabana, tujife konyo. Nenta mbuza leronji labi, haba boda boda. Wago boda zenda vi mkotabana muenda babili wano kukutanka, mbana mabega, umusaji abavuga abambe tunude na muu. No, no. Mungu, eru mnavongo nenya Museveni. Mm. Just the board of kuwa ukumi mukanya beba. Muba mugenzi. Au mwana. Kwa buka ye ali mabega. Walu babili bali kutanka wano manyi bali batikeni gugu. Batula wana baboda na nakikinyala ati akafuba. Ngane wo mboli ko nakawatuka. Nikubanga banonja send. Yes. Na ya abana bamwe. Abana. Kala basombe mirundi ebiri. Mm. Na hiyo utuuziza abana basatu. Otaba bili obatade maso gaduleva. Ate na ya manya gagona avuga pichi. Ataba tuwali ya kusupidi. Mukavuyo ke moto kajamu. Oh. Banae basade bana abana. Aba zukurumu bakwate burunji kuntambula. Batambuze burunji. Iwachi. Muka kabana masumira agali walanga temina ntambula. Atenga kusuma kuchibichalo kulika masomero. Yes, omwana erecho ba mu Europe, omwana bamutwala mu nasale linanye nyumba yo. That's it. Yes. Nikati otoina ntambula osula kajansi mu abana basomera mu nde, babasoma yo. Ne oluche sitegere echo. Eh? De somero lyo mu nde, basima inange lye byansomesa wetu. Sike tuliko. Tote kabana batano kuboda kuva kajansi mpaka ndeba. That's too big distance ezo kozinga chi. Obuzibu, omwana asomere ku somere limu didde. Why is anotambuze bichi? I totally agree with you. Yes, mwema tamu somere gakola. Na yo omuntu ali nalya chanja. Yes. Ati omwana asomera Kampala mutamu. Leko omusajja yakole sente za ini moto ketwala abaana ko chi. Mm. Ku somero. Abateke ja akola chi. Na yo batambuliza ku boda. E usula chibuye. E chisomese so omwana wo. Eriye mulungu chichi toyiza kunga mambo abana abatambulira ku bodo soma. Mm. Mbwe chiba twala kusomero liye walanti nti
nti quality of education. Gwatanguliza abaana ku boda. Ekibatwala eri kyekiyinza n'obasomeseza wano tewali njawulo kuba tolina toba tutte Kisubi. Toba tutte ku Kampala parents. Tomututte wano wano ng'oyambuka ku KFM. Green Hill. Green Hill. Teri mwana wa Green Hill gubaletedde ku boda. Kizibu. Gwayina embeera etategeye ey'essente entono. Toyina motoka gw'osomeseza abaana ewala. Abaana mbatwale kuki? I think so. Yes. Ato chizibu nyo kuchialo gende walangatono zanka somero. Hey. Mutwali, it's okay. Yes, oli zana, mutwali kustandardize school hey. Zana. Yes. Oli chibuye, mutwali kuchibuye high school. Yes. Ochitege, oli uvaga, mutwali kuruvaga ichi. Na yu chima niti umutu wa ventebe, na kwa lomu wana Kampala parents. Anti meba, watu wala ye mkuna haka unga somero kwa simanyano onya basari. Tasobola fees, bali kubasari. Kati oboi no kuno nyengeri jibatuka yoku baba abweli. Yesibo. Yes. Na hingi chufu chiri nti, mufeyo kuntambula yabachi, yaba zadi. Yaba na mpenja agadenyo, ama somerogai na vani zikolachi, zitambuza. Sasula akasente. Omwana atambulile mochi. Atisi muvani. Muvani. Bamuchime, bamuze. Na hii boda bode no vana ekarisi kikasuse. Echo nawa zadi obako lachi, obategeza wadoya galo some sabana. Tosusa risiki, bali matano, bode, mwa mtu wala biekabo. Eda chifana nye chuja chimpa, njaga la bandu bachiteba nizo kuzengila biekabo. Istegeda, ama mtu bali matano, kubode, no chitunuya no gana iba nai. This is too much. Abantu batano ku boda bimpereze ko wano nkitegera abantu abantu bibalage ko echo echo Ibrahim fanya nicho abantu batano ku boda boda mu epaki laba bana babiri omu yetunudde mu mayembe ngebinya bina potolo bomupira nayo kukona mbwe guti omwana akola ki agwa laba ababiri abo oh my goodness omwana bageja bakutte maso ni daladala ngwa okukwa bagenda somo wabuddo kwabo kolika agende ebuddo tibagenda na mbala ko kusoma basoma lwa kuba mama ayagala kufuna ki neiba gwegwe yegadanga nayo tetwali buya bambi mtu yambe mureme tugamba nti ate trafiki obachi tuine ngudo sinunji osobolo zisanga mu buchi obugumura banafa fenyini otula ku boda ne kuba mukanya notagala kuchi ngolikom ne kati ababana okwikanga mu obwekanzi boti oli omunga atadde munenga akoze echi nga gudde echo tuchitereze tumanye nti embera bwetyo weri covid ya wali tunabe mu ngalo nnyo tujumbira okusomesa ku baana baffe participating mu mbeera y'omwana we y'okuyiga byomanyi jangu obiyigiriza omuki omwana tolekera musomesa yenta yali omusomesa ali ku musaala ye azja kola mulimu gwagendi amwana gwekazomwana kusomera namaze ne wadde ndi musomesa njagala nnyo abaana ne sigenda mulumirirwa tasomera nze sigenda kiyitiriza nnyo nyiza kiyitiriza nga kana kagezi kansuse ne sisuubira mwana wo kubanga ate nja somesa abalala kati gwe parenti gwe ticha akola ki asooka gezaako teekamu omwana embeera ey'obuvunanyizibwa babasiiga bukowekowe simanyi namusiiga enjala simanyi namwambaza ebifaanagana namuyigiriza simanyi emiri za akagulu mubatraininga bwa malaya namuyiriza akagulu simanyi emiri za akagulu simanyi pozi igoti mwana muto namusaako bimakeup namusaako obukowekowe what direction are you taking your child what direction bona musanga abikoze mukulu nabimugana otya nanyo omwenge maaso g'abaana n'atekako esimu n'ataniko bbalaga omwana byennyini byagenda okukola ate gujje ku tv bannange omwana wange wamwonoona from start from the word go fetwakula ng'omwenge gw'abantu baki yes bakulu bagagga nga ne bwobalengera bwoti balina we batula bokka naye guno ogwamu ogw'okujajanya naleka awo wakambu yakola ebbaala wagikolera ani w'ogikola mu maka baana bajja kwebbirira bw'onywa sigala baana obwo omuntu w'osuula era abaana babubba naffe twabulondanga kuba anko
usike mwako leki, uulide. So, gezako kuzabana mwichi, ngabakulia wa muna awe, vero umusomesa asoka. Toina kuhiga science, chemistry, toina kuhiga history, wabichi. Oina mwigiriza, wigiriza, webatambula mwonsi. Exactly. Kwa wadebe natu visoma, teacher asinga ye muzadi. Yes. Oito otia mwichi, mwonsi. Buterevu. Hii, ukula gano otia. Nzina ina mkwanu kwa wamita kasumba isi, manga tusoma na hii. Mm-hmm. Nenga bazadeva febesi nga kasumba kufu. Waji? Abazadeva nga besi nga kasumba na abasomesa. Kupanga hila amu kuzanga ama steps azikulachi, azimanyi kasumba manyo kula gana na wachi, tiyakula muwawa. Tiyakule ni hao? Nzina ina ringende bulaya. Sente zangeza passport, manyane ticket, bazi kwasa kasumba tata wangu. Ngaze wendi. Kwa kwa akumanyi. Amanyi na hili kasumba tamu manyi na hili ya mazima. Amu ingira mti. Kasumba wa abachi. Wa mazima. Wow. Kena nganze nandi zikoze nandi zoze za. Ne kasumba chivazi mtu mide. Chazi tuwala. Amazima trusty. Kintu chizibu cha kufidinga kona hebo uchukua ata mutima. Oh yeah. Benefits ziba nyingi. Walona yu kumasaji ya baku bengato. Baba seka babera onga siba gaga. Banji. Ngane kazu za bolusi ziba njuzifu. Ne wallahi nga wa mazima. Uwa mitu wale ude kumasajja no mtelese mitu wale etano. Yawe chiri. No male mieze hili. Nadamu na akudize etano jenyini. Bwe chiri. Jiwakola chiri. Ngatafu dena wanumuga waya kantuka kwa zituka zetia. Naka kuwa kita anuko. Kewamua. Bakuwa. Ne wamula kewamua. Obashitaje. Yesebo. Ata bantu bote batera kubaba ki bagaga. Kubanga trust na mazima kintu kizibu kya kulivyo na ebo chilivinga ko abantu ne bakutegera obera happy and peaceful. Thank you very much tuli ne Isma All Access tunyumirwa ebigambo bye byatuigiriza you want to oje ku bigambo nola ba bwe system bitambula na otegera bwaba gusa hisonga zinyinyi ningabwe gambe ko otutulu kumitimba gano jafu osobola nawo kubera ngo inacho discussing anja ndo was the fact that she have so semwa kaisima ojaba jja kubira kusimo mbuze ko kubizira da toba wulinde bagenda kumpente tujja kula time ya felese bayo bagenda kumpente wazuri ndene nkoko bafo now ndatuna kenda masimu njagadde otutwale ko mu na ulide ko ino lutalu abadde mu na ulide bigena maso bakulumbye isima lwaki isima kibatayagala kiri kukiriza kiri kimu bata andike bintu byokuogera ku internet nendo zanga babikolanga bonga nange we nabikolanga ne penge nga byaffe na yenga tutaina wide scope jo bilaza nze netwe ne structuring a wide scope nenzi jana yo mutwe nenji twale wa president ne bayomba tinjagala babira ko ki sente era wabawuliranga yakakozeseza erinnya lyange nga tewali erinnya lye neri byenkozeseza nengenda ne blogger ne tukola office yes ne tubali organized government ne tuweleza ba ministers abayimbi abamanyi babebe ku ne babawo ba vice chancellor wa university Victoria ne babawo mama Sebugwawo na akola kikugula ochi office kato tumala okugula office ne tutandika okudda mu digital marketing abantu tubachusa mindset change kakati ekyo tekijja twala bulungi muntu yali Sweden nange nga mezaya bakakensa bapenge kakensa yakiraba positively naye alinda alabe bwe kitambula leta ajja kujoin nga tagananga you understand yes kakati bano bamezaya nugu mezaya ne bwaba ayogera senga mezaya tuyagenda bweru yandibadde bano abasajja abatabeereka banneyimba baabo omuntu owefitwa Mezaya ni wabayo gira umulaba nge fitu wali muli kumuchi. Fitina, mwari wachita fitina. Alifitina ti. Muli kumuchi, kumutima. Chovula babano nyaka zindaro muliwa. Hey. Hali wano weekends. Satu. Alikuno? Neka chabantu mba gamba. Wanone Uganda okubela wo mwaka no gudako. Sichangu, apamu bamazemu na kwezi. Nebada kumuntuchi. Kakoko lalone kanyo. Oh no. Neka wetuli. Ate tuchalichi. Tuchaliwo. Waboya gala interview kuhichuli. Techikuwe tagisa genda kumiku timba gano.
no genda ngo mpita ayite ebintu bitali ya uvunanizibwa simanyi stupid simanyi foolish si ngagwe mufune communication levels tusobola to disagree to agree tusobola no butakanya you get nenga tuyina olulimi olukozesebwa mbaki bantu omanyi wobere ebweru teyi nsonyi kyovula abawe mulirya nyo nyo naye kyenjagala otegeeza meza ya woboze mu society ya wano tuyina ate enjogera gye tucommunicatingamu muki n'abantu eri civil etali yakwevoola ebyo byokwevoola simanyi nina engatta eno simanyi nina perfume byammwe ne bannammwe mubudde ebweru tuli ku that level of yes tobalaba waliwo bali simanyi nsula mu dola lukaaga simanyi nina engatto bagiyita simanyi toneko simanyi bibali so what kati fewe siye tulimu. Fe tulimu kuwa apiteleza bantu wa fe. Bichile tuwa igeweru. Exactly. Bichile biya tule mesayo. Mindset. Bogenda yo inakolachi. Ewe tukolachi. Neyo mba mwagala tu discussinge. Sicha aliwa kusanga miti. Simanyi insanga kukati. Simanyi tukoleleo kubasi. Simanyi tuesange kupaka lasti. Aha. Ichuli mtu ulabukoto. Kwa Apex University. Kwa office yu wali? Weziri. Abantu renowned TV personalities iba lwa miti. Yes. Toze yoko. Oh, sema. Yeah, yeah. I'm a witness. Abantu wanji baze yoko. Siri waku no nyeza miti. Sina kwengana ku debating na ye. What's the issues? Maireji katie. Faba ina maireji. Yeah, chitof. Fatuli mu mainstream. Oyone mu kwata na mtuwala mwino. Tebama inti mezaya yaani. Bama nyichuli. Yeah, true. Yes. Era luna ligambi. Abantu bonna njagala mu for debate. Mulete wano. Nze njagala nnyo nsubuga. Mama disubuga? Mama disubuga mwana. Eh, akweli ni dada. Mama disubuga. Luwa luwala, yaya kulize. Ay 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 ay. Njagala nnyo kogera ni mama disubuga. Bwe tujja kwesobola. Eh? Kamukuwe. Yes, mama disubuga ma obo mpulira. Eh, akwagala. Sagala tula wa muziki. Obango waiswa. Yaya ni waiswa mufuna. Luzungu wa inati ndo chine, mruganda, nisima, mfumbiro. Te wali mtu wali mnopu ne wala joero, ne wala principle. Bona, luvonge ya kwenti yao, netapa ni Luganda. Waziza mbiya university wako lachi. Na ye kugane mkugira. Wano. Yes, yazi nakowa debate zino, nti nzizenze kaa. Njagalo kunirenga yo. Tukueta aga. Andi katitu wakubi tulubaluruo. Nye tukueta aga. Kula yoru naku. Fula nenga luobamu neva selekita. Nebu jingo. Nebu jingo, yes. Orwa music. Kati akara kakuimu kemba. Kanyumira. Katikafuna yomu ama dinsubo. Siwa nubu. Funa yomu lala ye wali yomu. Andi goliwe ni alemu. Katueta aga na ye. Oba wajiswa zitunke. Zitunke. Baja uri. Baja waburi ya kuchitemi. Baja kuchitebe. Bala banyo babi badala bechitebe. Jowe la yanga amba they fall a lot. Yes, they must. Na inja galaba tupata guarantee. To debate. Chechireta wo better ideas. Yes. Katu wabu ni wende to debate. Jiangola bedu wa miti. Nze isi mawendi. Nese biyokwevu mavumelo. Sividimu. This is 2022. Chinkula ya mabiga nye. Evi tubia 2021 sividamu. Nze ndimu na Uganda. Abantu bampadde amaaso. Nibansonyi wane nsobi zange, nenzi tegera, katisizi damu. Tuwali mtu wajia kusu dati, zengena kujeyo, nevumevumena mwemameza ya, ndi president mronde, ndi on office. Ochi ya kusabi wano nuwano akwaitaga? Tanasaba, na hivu ni kumkutu kwa atuka, ni wabayo gira nabalala, embozo nazi za kwani. Kuyisiba. Luwa, chua mwana. Mezaya mamugame wendi, tuinza no debatinga mulusuidi. Yedio, gina mkamera yinu wano. Mezaya. Tuinza abantu baya mane tu debating muluzungu, muluganda ne muluswidi. Ngamwogera ku ichi chinai. Anti zona isina tuzogera abantu balage ne tuwalage dati no tuliki, tuli travel de manya yogera nyo ku Sweden. Zo we Sweden. So we Sweden. Ne bantu babira de Sweden yo mukasali abira Sweden. Okimanyi? Kinikali so abadabe rawa Sweden. Ne bantu wanji babati Sweden. Yes, kati yeli ne ngi ya chimbi obengi jali we kalangalo. Kae tujja funa ngi tuogera ku nsonga ezo. Na yenga meantime mbade njagala mutereza abu. Nti musa oyinza no yingira mu mainstream. Neto jja yingira olulimi lwe lokola ki? Lwokozesa. Oba otiisa ba host ba lwa miti. Nenga yandigambye, musajja ayogera bulungi, yogera dai. Kati nsubuga sigamenti njagala okwogera naye. Exactly. Yes, ayambala mu mundi. Atenga na yenga omuntu agamba mpaji simatukube mu ebosi. Yes, kubanga atumani abantu, no, tuli kuchi. Tuli kumanyi ga bwongo. Tetuli kugali fiziko. Awo siwa. Awo siwa. Ati nechila muambale bulungi.
Subuga muyita kubanga ajayambadde muki. Exactly. Nena jambu kofira kofira t-shirt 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 kugira ne president. How? No yakaye. Andrew, give me some a few phone calls. Abantu baboze kuyisima wa mwaka. Abantu bangabe chinkizi. Omukubire kusima tuberenga. Mitoma, nyabitobora. Ibanda yisingiro rugazi kasese na kapiripiriti na kabruku mbale abantu bonna bankubira lwa miti okumanya abantu batulaba abantu banda bane kulipiti atende bankubira atende alanye katina atete tukomao abantu baine bibanda okulaba yichuli ne ku lwo kubiri nusu bitano. Hello ese kuramiti wajitata Yebali sebo. Kale mganda wangu. Yombuseko. Ono yakiri arua. Yes, yasiri yasira. Asalamu alaykum tullah. Wa alaykum salam. Buseko seka. Waluwe gamba chi. Boleza kuishi mali yakia. Ngaje ndi mganda wangu aluwe gamba chi. Arua ilipo. Eyo tauni yanga ku hotel la confidential wa hotel. Ne, donabyo gede bi, donandi matide na ye ki kwatize na kuchire chimu. Eh. Yo yogere ntoyina mwana teje kwatize naku. Tekina kukwasa nako ebintu emu bya Katonda. Allah bwati we yali tiki kintu che. Eh, nanga kimbatiza mukwe na bwana eta bisa nyi singa liberango ino mwana. Eh, kumanya no bwongo bwe imagine singa bugenda kugenda shimidala. Wewe nanya ruwa town mbagala nyo. Aya nanga kwagala nyo. Kale sema. Kale yasiri salamu aleikum. Aruwa. Ulira kilomita zili ya hoteli ya manyana abo. Hello. Baba. Wanji nyabo? Yeah. Kale nyabo, sinzi diwa ila guwani? Ala kuruthumu, sinzi ila nyamayi. Kuruthumu? Wanji. Salamu aleku. Waleku nyamayi. Wali nyamayi ba? Nyamayi ingo. Nyamayi ingo is... Okay. Yeah. Busoga, oh bambi ya. Kodeyo. Kodeyo, kodeyo. Muliyo. Eh, muliyo ba mama. Muliyo ba mama. Mulimutia ye. Mulibakalamu mwene ha musoga. Baina aba bede. Isma. Wanji. Banaye, kwa nini programu ya njogerere hii? Ngane sini. Nange nkwenda munonga. Bali bali kuogera kunyonyi kibantu yendera leje. Enyabo. Kwagala nyo bantu bera kumuntu ne bayituwe. Nani kwagala nyo plan ya bantu bena mayingo. Kuruthu. Kuruthu mutumu. Eh. Assalamu alaykum. Owa. Kuruthu nga yagwa kumugaga gaga. Kuruthu nga yagwa kumusajja nga aleka o president. Nagaga. Ate mwe bampale nyo era mugoba na bagazachi. Mwina mwetoke. Echo chikulu. President. Baba. Bami jebali. Kale chitange. Eh. Ogaba chimzei. Yesebo. Yesebo. Oh, yes, yes, Bulaza, Chichia. Ah, tu as vu. On vous est comme un ama. Happy New Year. Happy New Year, too. On vous a dit, vous êtes un gari. Oh, oui, c'est ma mwagala nyoko, gramazima. Nange, mwagala nyomugana, un peu zavudewa. Nakasongola. Nakasongola. Ulida, tu as dit, Kampala. Vous avez dit, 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 na mayimbo nakasongola hello eyo yo natwali amanyi bantu balokuja ko ichuli sebo oh okay wacha alwali kusimu oh why no waji sebo bugatu tsaba budi oh ndi kulungicha ali mulimuta eh ego eh bugamotia asina tabu sebo bugamotia sebo eh ndi kisoro kisoro ah kisoro Steven. Yeah. Okay, tu sais que tu es un peu plus de temps. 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 Hello. Eh okay, yo chali ya wichisoro wami. Bwe bale nyese bwe bale dala, bwe bale nyowo. Kisoro. Katufuna se bayo. Internet je koma je tukoma. Hello.
Hello. Hello. Wanjisebu. Good morning, Mr. Ramiti. Good morning. Is this my friend from Bukoto? Yes, Gaba Wisdom. Wisdom, long time no see, my brother. What's happening, man? We are there. A long time no see, man. Everything is fine. Yeah. Yeah, man. Yeah, man. I'm here with you. I don't know whether it's your friend, my guest here, Isma. That is, I think, a friend to everyone. A friend to everybody. Are you sure about I'm that? I'm so glad. And I just like him so much. Thank you so much. How is Bukoto? He's a very, very good okay. I also sit in Bukoto. About raising kids, was superb for sure. Thank you. Thank you so much. I thank him so much. Thank you so much, bro. Nice time. Thanks so much, Wisdom. Wisdom is a very big fan of us. To be done a year. Sebo katyaha. Abantu bawulira. Ochigad. Omusajja gambye oyo wa buli muntu. Kyekiruma bali bagundi. Ekiwulira. TV tezimuyita, tali mu mainstream, mwampulira ku radio, YouTube, TikTok, mu bato mbakadde, ne mu balwadde mulago. Oli akolondoka, tekako ichuli. Tekako ichuli. Obulwadde ne buwonera. Udu, udu akutumide, udu useni, wala njisa ukwana. Akutumide kwa njimugana wange, udu useni, ala sisi Kampala, oyu yampe balua, egula office, atena avoga, na jack office, munkube fudempa. Katia gamani, abantu bagala baluhuza matono. Bonango kuita government official, ne ala sisi wa president. Wemuna avikola tunanyumia. Kuruthumu nga kuida jela teke buatio. Kuruthumu nga kuida. Nalaba alimawala, alimawala umtekede. Alimawala ya kaso. Sosoro msajja. Ya kaso. Ataka alimawali. Si msajja avava yo. Tatera. Tatera. Elevi gambo ya alimawali. Yalimu Uganda. I didn't know by the way. Namula wako mkoro guwa mbaga. Na yali gambo. Nabi uliriza. Kuruthumu na yogira na ye. Umami na yogira na mfuna. Ya. Nangama isima. Abakazi fena. Na abasajja abasajja tuwasaba mama baffe ebisere bikola ki ebisingo yagala omukazi aliratinga ku bintu mama wo byakolanga ki okay. Byakola moso oba erinnya kyobola omuntu agamba bakuyita Babura ne mama wange bamuyitanga ki Babura iti assimilate to assimilate kati kulusumu wela abadde ngalaba amasoge gamutambuza. But bolabo onvuka go yafunye I name in 12 ebya attracting a kulusumu to ye one kulusumu mvubukoyo amujukiza seka muzata waba mukanzu ne nkofira bolabo ekifana nje yakuba na ye ne cha seka muzata yeah. Wali wolizembo nensi okay kati atene elinya ono ye akura mu mwana we annual ochitegedde kati connection yeyo ya mu drawing whether yagenda faster oneda abantu mbategeza ati munsi teina mtu gojja va mu lutu 90 mwagalwa obo ino mujja ku muntu ojo mujja ku muntu naye kati omwami ayina yaba kize yali manga wali ziyomba cohabiti bali bali bolina ya mazeko ati afunye professor na ayomba bujjo kata yomba anti yabade tamanyi ti omuntu agenda gira cohabiting tebaina mwana Ebulaya muinzobera mu nyumba emuga alternative ne change bujamu mwega tanenga tunawe mweita taina bwa mweita takayanira bufumbo akayanira sente yazimu wangani nga mwagalwawe okay mukuru asimudiza akseda ina mye netoka ina musajafa abana wangambia ati ateje South Africa asura mu nsonda nayo ofuna professor Ngobado sura munsonda ojjawezo nezi bya onoyo kokola ti omyansa. Okay. Ndoku kusumbe tukuina ko bizimu. Irayishizwa chingi. Kwagaliza bulungi nyo amacho bomanya nti obulambu ensi we butyo buli muntu alina go yachawo kufuna gwakola ki gwayagala. Ne gwayagala abali ne gyegula kwa ki gweyava konzenga isima avu move don. Nzasi nzoteka sente nyingi mukuru subu. Siyomba. Nene yaleta amazi no buzigo zigo na yata ayomba ayomba cha ntali ntala ayomba ntala ayomba yagira gira zimere chedo
Kulusumu ya mazara. Katu umule. Ah, okay. Katu melegeleze. Mbunde wa fe. Mbutu kute. Katu gele. Mwebalize. Dalo tu uliriza. Ntude kubuja. Nakwe numa na ye. Nagumie. Temuba na violence. Muli mtuge wachaye. Take ichuli. For example. Baku chawa no moving on. Nene baku chawa no wesiba. Kulujiru omu tu. Uluomu sango. Yaga aluwana na ye. No. Move on. Ajintale move on. Thank you very much. A very good day, guys. Mwe yakale mwe vere bulungi mwa mbale masks tuba jukiza okubira anti atimu na bale mungalo isi mwati walavize. Nakoreva. Have a good day and bye bye. Rush up. Abba.